ngamba mama ne mama mbera ngeganye ne mugamba nze natyo okwogera lwansonga mutabali oyagamba takola kitazaala kati mwagala kutwala byabusika byange jajja mwami yamukwata omwana oyo n'amukasuka wabweru waliwo omukyala yali ayitawo n'amubaka amusaba ngamba ebizatisi omwana oyo ebikola omuntu byamusajja oyo tata w'omwana naye omusaayi nga gwo sigwaki sigwa musajja kyalo kyonna ne kitegeera abaana ne baseka ne banyimba akonga mpulira afa atikayemu kakeeki amanyi kakeeki amanyi kakeeki alimbira kakeeki Angaye mbate to you. Happy, huh? Happy. Don't know your love, commissioner. Yamvunamia. Auntie, ya konkona konkona. Yamvunamia. Kaka ti mama Aaron, je bale. Kale so. Na kuita. Amanya gange nze Maria, abasinga bamanyinga mama Aaron. Nga njoza ngoye wano mu Charles City. Yegwe dobi monster wano. Ndi dobi njoza wano. Nobo nkubidde simu nsobola okujewo ne nkwoleza. Nobo ngambye okwoza bintu kapeti, blangiti ne bed cover byonna mbyoza. Kubamba ninonoonya ekyokulya ky'omwana nange kennyini okwebeezaawo. Nepangisiza. Nepangisiza. Omusajja wagoba wa. Omusajja saamugoba wabula nali nepangisiza olwedde ne mufuniramu omwo mu nnyumba olubuto enafuna olubuto omulenzi n'akola ki n'agenda kale eky'omusomo binti yali asula waabwe naye nga yali angajjawo ng'ewaka oluusi n'antwalako eyewuwe kati we yava ewaabwe n'afuna rumu endala n'abeerako ewuwe ne ngendangayo ne wenafuna olubuto awo ebintu ne byonooneka mukwonooneka byayonooneka bwe bati natuuka ekiseera ne mbeera n'olubuto olwo nangamba olubuto tulugyemu ne mugamba omanyi sigenda kujjamu lubuto Aaron wali oyagala mujjamu nga njagala lugyamu olubuto kale ng'olwedde kyali kintuuseeko ne ndugyamu naye nga ntuuse ku extent ey'okufa ne ngamba oguddako siriddamu kujjamu lubuto n'ekiriba ki sokoleke wasoka lujamuko akasoka ka Aaron akato naye najamuko ku lubuto seegaana era royo terari royo naye kati nali sibimanyi ne ngamba akangezese ne bampawo amagezi ne ndujjamu naye nali ngenda kufa awo ne nkola ne mukama endagaano ne mugamba mukama olibo ndabye nowemba mirambo nti mpeke zitabuse onzigyewo kati ebyembi era ne ntufuna olubuto mutata Aaron. Tata Aaron n'angamba olubuto tulugyemu ne mugamba sogenda kujjamu lubuto n'asooka nfunira yaawe emitwalo asatu agasookerwako ogugula empeke n'empeke n'azigula n'azireeta ez'okugyamu olubuto ne ngamba mutima nakola endagaano ne Katonda ate wenaafa ne mbeerawo nga nyigirizibwa mu nyumba nsula mu bw'omu renti ninaomusasula ne nkola ne ngamba naye kanfuba ennyo ng'abalala we bafuba nange olubeera oyo Katonda alinzijukira ne nkola era obutonde luweza emyezi mukaaga najja n'emitwalo ataano nangamba tulugyemu biki nze bagenda kunaatya nti nazaala ab'ewaffe ngenda bagamba batya nnyo mugamba omanyi webiba ngaolaba ng'omwana agenda kuswaza byesonyiwe ne mbeerawo kati emukyalo eyo nali nalondayo kwo ku bubizi ne mbutunda enabutunda ne nfunamu ssente ezagendawa okugulawo obugoye kati eky'omukisa omulungi maama wange akyaliyo mulamu era mwebaze okuba nga yanzala maama oyo ye yasinga okumbeererawo mu byonna kuba bannongoosa nze oyo omwana twali kawempe gye bannongoosereza oyo omwana omwana wange oyo byempisemu naye nali simanyi nti oba ndimubulaba naako kuba natuuka mu ddwaliro ne tubeeraawo ng'abasawo basooka kweragamu era batominaamu naye mukama yazza bibye maama wange n'ajja maama we yajja n'atero maama ne mugamba omanye maama nsabire ekiso bantwale bannongoose nangenda ne bannongoosa kale omwana wange namuzaalaako era yamalayo ku mugundi mu basale ennaku ssatu nga yakooye era kya kisa kya Katonda okuddawa waggulu kati ne tubeerawo kati wenakomawo olukino natano lwedukozesanga lwa mwezi kuba nalabanga maama mumenya tetwaliyo nga tufuna oyo omwana maama wange teyaliyo ne mbeerawo nasooka kale nasooka ne nsikakawo ku bundaazi
ne muwogo nenga ndaba sifuna mu funa yo bibiri kwe kuli ennyumba kwe kuli okulya ko mwana fetwa marake nnaku satu imagine nga ndi nakawere naye nga tusulirira amazzi n'oyo mwana Aroni ne Aroni sokoleke bwalo zara Aroni abasawo bagano kukwatako baso bagano kusoko kunkwatako ngobuzibu bwa sente sente me mukusoka baso kanibanga batuwe mitwala abiri emitwala abiri nga sina mu ngorondionze ka nankubira mama mama nenga asoka kunyiga mu nga gamba ani yagamba gamba tata wo mwana wo ngoreda tata wo mwana yangamba oluto ndukoleche ndujemu oluto duwo kubera nalo nalubera olwa kisa kya Katonda kubera yabigana nagamba ah natukane sana nagamba fe wafe tetukolache tetuzala nagande tuzala amanyi ne ganzu gwamu nengamba mukama ngenda kuzza akoche ne mukama nazze kisache echongo somulunje ne banongosa omwana nadde nguru ne tukomawo nenji ya mukawo buwogo nobundazi era basinga bamanyi era bagamba ha Maria bambe apambanye ne samanyo bawali kale alituka kuchinusi naye okiriza mukama bisoboka kubanze nasoka nga ntusubage na ku satu ngono omwana wa miezi ebiri naye nga Katonda chovere sebisinga enjala tetta Katonda nga wali naye abatali were okutta kuba kati omwana nga miezi ebiri nga tusiba enjala ennaku nga bbiri ku satu nengamba ngenda kuzzaako ki olwo lukindo lwa mwezi nina neiba wange wano gwe musiraamu bambi yasooka okumbererawo nga tisikumbererawo nga mpambwa sente za bwerere nampeya ng'engoye nga nfunayo omutwalo nenjoza nentambulira mu eyembeera kati ntandika kufuna kamere ne tufuna ku buugi mpola mpola nene ngamba waaki sitambulako mu bantu oyo omwana amuweeka ssaawa nga kkumi nabbiri ne tutambula ez'okumakya ne tugenda eyo waggulu ne tubuuza ku bantu ogenda olaba oli agamba jangu njerezeyo zino engoye n'oyozaayo ez'ettaano era n'okomawo oluusi oli waaba kukwatiddwa ekisa n'akuwaayo ez'akanaana oba n'akuwerako n'agamba kwata omwana oyo omwakiri guno olukumi ojjadde mugulyamu amataka n'akanaana ke wakoledde n'ogamba mukama ensi n'ogenda ngebigenda kyuka mpola mpola nemberawo kati watuuka ekiseera anku atuuka ekiseera neŋŋamba mukama ngenda kuzzaako ki anku olaba nze omwana wange oyo bingi byempisemu naye kati neŋŋamba maama ne maama embeera ng'egaanye mama nangamba guma mwana wange omwana oyo ne mutwale ewaabwe namutuusayo ewaabwe jajjawo amanyikiddwa ayina ku ssente atuuka essaala yangamba kimu essaala zino omwana gw'oleeta obadde osula ku nnyumba zange nga tewangamba nti olubuto lwa mutabani wange nemba nga nkuggyako ssente ne mugamba nze natya okwogera lwa nsonga mutabani we yagamba takola ki tazaala kati ye nangamba oyo omwana siki si waffe kati mwagala kutwala bya busika byange nengamba naye lwaki omwana wange gwesoose okuzaala bamwegange netubeerawoawo netubeerawo kale ye nazaala sobola munenya mulundi nagumu yanvumanga biki naye yatuuka akaseera n'akwatirako oluusi ng'amuwaayo ku buugi n'amuwaayo kamerero nga waakulangira bannazaala mu bamanyi ng'akuyita kumi n'emu jangonjereza ebintu n'ogamba waikangende mwoleza ebintu wadde ye agenda kuba ye alaga nti omwana ki waabwe naye jajjamu amitakkiriza anko ze nabeera waabo ng'oluusi leero bamugamba bamukkiriza lumu mwana wange oyo baamukasuka wabweru waliwoawo omukazi eyamutaasa n'amusitula nagamba nayo kiki bamukasuka batya omwana oyo yali agenzi wa jjajjaawe nga bebi kale nga mututeemu yali wa myezi ng'etaano nenga ninawe ndi mukuyiribako era awo nga bobimanyi ekiro nga balwampita namugamba musikireko emmamba kati ze nalindeeyo ku mmamba nemugendo nemutwalayo nemugamba ngawo nagamba nkumirako ku mwana munaye wadde mwakola ki mwamwegana nga ye omukazi abeerawo jjajja mwami yamukwata omwana oyo n'amukasuka wabweru yamukasuka wabweru mukyala zaali ssaawa ttaano yamukwana ssaawa ttaano ezekiramusuula wabweru mukasuka wabweru waliwoawo omukyala yali ayitawo n'amubaka kale yamukwata ndowooza amukole bw'ati oli kati mukwekanga oli n'amubaka namugamba kiki kyokola olutalo ne luba lw'amaanyi musajja n'agamba ye kanaakana akamazeeko emirembe kiki ennyo negamba neekiki mukamaze namukola ki ntubeerawoawo ntitubeerawo
Kati sera chitu. Simba wakati. Bwafuno lubuto lwaroni. Wali opangisa kunjuza Sezaro. Aha kwenda. Kati omwana wa Randodi na kufunisa olubuto. Na kufunisa olubuto. Kati awo ne batugoba ku nyumba. Ne batugoba ku nyumba. Ngoro tumaze bagamba nti ono mwana wawa wawa no msaja naga. Wazalira awo wenyini mbaira. Nga bwe tubera ku baba nongo seka wempe ne bankomyawo wano. Kati mune wamala nga wiki mune tubagamba mukubagamba bagamba omwana suwa fe bichi bichi twanga ku baba sente zaabwe. Wakati wangambye nti orubuto warufuna omvubuka nagana pangisako ewantu mubeerawo. Yapangisako ewantu nga mmanyi tugenda mbeera naye kumbe aleetawo abawala ki abalala omulekayo n'okomawo eno nze nensigala eno muzigo kale we nabeeranga muzigo gwange ye n'apangisa ogugwe kati nze nga mmanyi nti agenda kunjija wano anteeke muki mugugwe nga mmanyi agenda kunjira anjije mwateeke mugugwe kumbe yali ayinayo ziddiruzo ki endala etubeera wawo anko wakati ono omwana wange mugwe 11 agenda weza emyaka 2 mweme mugwe 11 nga 2 musanvu agenda weza emyaka emeka 3 nate okuva oku mwaka mu mwezi jonna je tubereddewo zabaddabeera naye erambeera naye kakati techa kutwala kati bwe wafuna olubuto n'ozaala omwana n'omugawo omwana waabwe tebagoba waka mama wange nali sibera naye kwale tebagoba ku nyumba ziwali opangisa bazi ngobako nanti kati anko na gambient we utwava mudwali nga maziza wa wiki nga unagamba wai kantu alo mwana je bakula ki je bamuzala si walanyo kubatu atupangisa wano nge wasezala we wale ne tusala mu busaze ne tugendawo kuro nyinyi wetu bwali omutwala yo wasala nani ne bawo nari mutwala yo mwana nagenda ne mama wange anzalira ddala ne mama wange omuto ne tugendayo naiba waliruda ngomulenzi yali mu bibye nga aba yali agenze nakwekolera zaawo simanyi kyaddi kyabirawo nga abeera muguli omuzigo gwe yapangisa nga kati yavaawo n'ewaka wavange wane waabwe n'ogenda muzigo n'okoma n'ogenda muzigo n'okoma kati netubeera kati netugenda netwalayo omwana mukutwalayo omwana muzeeyi yatabuka biki bye mungamba ebyo oyo omwana mugamba mutya nti waffe mwagala kunzibako sente zange mwagala twala bya bugagga byange namugamba maama wange namugamba olaba muzeeyi naffe tusobola okukola netufuna buli omu katonda alina engeri gye yamutegekeramu wabula nze kyensaba kiri kimu mpaayo omukisa gumu kukkiriza bukkiriza nti ono omwana ki omwana wammwe muzeeyi yatabuka nagamba nibawadde na wiiki emu muve ku nju zange mama nangamba Maria kiki kino kyotuuseeko mwana wange kuba mmange nze ndina bw'omu bambi mukama yamuwa kale omwana omulala mukama n'amutwala kati ku nsi ndiko bw'omu era mama wange ayina nze nzeka mama nangamba gw'omwana wange gwe ndina mu bulamu binezi webikukedde namugamba naye mama katonda buli omu amuwa ekigezi okulaba wenaaba nkikuwadde onaatuukawa onanvaako oba onangoberera kati awo mama nangamba tuzaako ki awo netugenda mukyalo wetwagenda mukyalo mama wange omuto nanjirizayo obusente gyali 200 nangamba omanyi osobola okuddamu n'opampana n'oyo omwana wo nemugamba ye nsobola n'agampa 2 nenjijja eno mu charity site nenoonya akayumba nengamba kati bakazi bangi abamu bapambana n'abaana baabwe kuba ne mmange yapambana nange nange kangezeeko kale ekinaasoboka mukama wanantuusa weewo nga nfuna akaruumu akaruumu kendimu ka 800 then n'amasanyalaze 900 sanze ga 1208 wamunaana mukyomusa omulungi landroad wange namunnyonnyola embeera landroad wange nangamba ojja kuba muwala mukozi kola gojala bange nse kugondedde landrodo ye Charles si ye Charles we nafune walala landrodo afa bamita kusenga era oyo musajja bambi amberedewo n'omwana wange si kumirawo nti ampadde sente wabula nangumiikiriza yategeera embeera yange mu myezi ng'ebiri ne mugamba omanyi kati kankubeeko omwezi gumu namanja emyezi ng'esatu ne mugamba kati kankubeeyo ogumu ekitundu omwezi gumu kitundu nangamba pamba na mama Aaron ojja kubeerawo anko naye kyasinga okumalamu amaanyi olunaku lumu nga bewaabwe bagamba nga bagamba omanyi tuwoyo omwana twagala mutwala ku DNA
na kwata mwana ate samu kwata nali kale mu bino byendi mu byango yezange ninawe ndi mukuzanula mwaba mu bawo gumana bamutwala ku diendi e sagenderako nazara nemuka nemutabaniwe nesenga wo mwana bebagenda bebagenda nga bakola diendi zaabwe results zako maondo bamutwala mu January results zako mawo mu gwo kutano ndo zaabiri mu mukaga wezako mawo nga bangamba tugenda teka musende za fezo naze tutaddemu mwechi bachukumi nga cheyalia ojja kisasula konze sina buzibu zako mawo rashi bagambe sigambe nanti nga bagamba buba ngera nga bateka mu kalinti omwana amukola ki mubasi bako kati kye nakola kati abe kucundu bunanga bakyogera oyo mwana n'obo okoze oti abuli kimu mwana kyali omwana waabo bati abavunaanyizibwa kiki nenga masese no bate bampadde buyambi kale bakirize bukiriza mwana awongenezi ungenezi mukama yamani yali nteeka kati tuba tuli awo nga results zikomawo mu kukomawo bampita mu kukomawo mu kugenda saliko bampita mu kukomawo nga bazikomyawo amusawa ngamba results omwana oyo ebikola omuntu bya musajja oyo tata w'omwana naye omusaayi nga gwo sigwaki sigwa musajja nga ntya ne gamba mukama kijja kitya omusawo yagamba nti ebikola omuntu bya musajja omusaayi sigwa musajja kati omusaayi sigwa musajja n'ebino ebikola omuntu kuba ne musawo yalaba bulabi kifaananyi n'agamba kituufu byo bintu nga fesi w'ogiraba kuba tata w'omwana wange w'omulaba tayawukana none era nga n'oba kyennyini anka omulabyeko wewunya bwewunya kati statement yagamba wagitegeera oba tewagitegeera kuba yeebuzaabuza nze yange yambuzaabuza kuba nze yaŋŋamba kimu nti ebikola omwana by'oli naye omusaayi kati awo nange n'ensoberwa munaaye kale okusoma nasoma nakoma musiniyafo naye kati awo nange byambuzaabuza simanyi nnyo ebikola omwana by'oli omusaayi gw'oli kati nga yalaga nti abasajja baali bameka babiri nti omusaayi gwo gwali gwa muntu mulala n'ebikola omwana kuba yaŋŋamba mbu oba masozi oba byonna ebisinga nti byani byatata w'omwana naŋŋamba kale kati awo nenegalya nazala nemugamba maama kati ologenda kunsasuza ssente naŋŋamba tetulina wadde ekikumi kyetukolaki kyetukwagaza wabula amazima ogalabye konze munnaayo amazima akoze ki ngalabye kati awo ne baŋŋamba omanye ekiddako ogenda kuswala kyoba okola vva ku kitundu neŋŋamba nve ku kitundu ate kwe madeefu n'ekyokulya nzirewa kati nembuza tata w'omwana bamuyita Alan erinnya lye nemubuuza nemugamba Alan kati naawe osazeewo bw'otyo koyenze sigenda kusasula wadde ekikumi kyonna wala kye njagala vva ku kitundu kuba ogenda kuswala ne famiry yaffe ogiswaze nga mubadde otusibako omwana aka amaanyi ganzigwamu negamba genda tandikirawa results nezikomawo ekyalo kyonna nekitegeera abaana ne baseka ne banyimba bali abadaasi b'omwana nagamba mukama naye kiki buli omu ng'ansekerera oyo yasiba omwana mu famire naye kale abantu abakulu baabategeera bagamba bugambe Maria guma si gwasoose ate si gwajjo sempayo ky'omukisa omulungi oyo agala okukola gwefuba nnyo okunoonya wa wali akalimu tonyooma biki mirimu kyamanya gwe anko yali kale engeri wali ekizindalo yagala nabiteeka ku kizindalo kati omusajja omukazi talina buzibu just era omukazi akuvumamu bino oli musiru talina magezi byebityo ng'akuvumamu bw'atyo kati ayinza osanga omwana nga addugala talinamunaaza n'akuvuma olina amagezi bikibiki bwebityo naye nga ye bali talina buzibu ki gyendi era omwanaswadde ku kyalo nswala anko nze ne bakuba empapula empapula zaakomawo bazikola fotokopi ebwa zakolindako Aaron bazikuba eyo ku nasa ne bazireeta mu kitundu fotokopi ne bazireeta mu kitundu soka olindeko Aaron genda kuwa kati ne bazireeta mu kitundu ne baziraga buli wamu aba booda abaana abasoma kati ng'emboozi ziyitinga neeyo nga muzeeyi waagamba njagala ako akawala kasiraane kamanye nti
okuzaala mu muntu okusiba omwana awantu si kirungi. Kali kamanyi kagenda twala ebibugagga bwange kati nkasinzizza ki amaanyi. Nengamba muzeyina mukola ki mazima ddala. Tigemboze omanyi nga we ziyitingana anko abantu abakulu nga bo balowooza bagamba nga bamu bagamba ndowooza muzeyi yankwana n'enkola ki. Nengaana nga balowooza muzeyi yankwana n'engaana naye nga talina kyeyali angambyeko. Naye nga nze muzeyi wamba ampise ambuulirira ng'omuntu alaga nti anjagaliza bulungi. Wadda emabbali omuwulira mu bantu nti akakawala njaga kabeere ku kino ekyalo buli omu akalabireko nti okuzaala mu mwana nga siwa kika kyeri kiba kibi. Empapula bwe baazikola fotokopi baazitimbatimba ku kyalo kwonna. Nkugambye teri muntu atalaba kwezo mpapula. Kale teyatwala budde zitimba ku bisenge. Naye wabula kati nga gwe bozize tugambe oyinawo oyimiridde nga bazikulaga. Omaliyo omumanyi oba tomumanyi. Nga omuwala ayozaawo engoye mama Aroni yasiba omwana anku namala wiiki nnamba nga ndi mulwadde ng'ebirowoozo bingi nze anku olunaku lwakya ku makya bino bwe bali bajja ebyokulonda manga ebya sensasi omukazi n'ambuuza kiki ekikusinga okunyigiriza anku nali ngenda kwekwata obutwa mbwewo n'omwana nga ndaba embeera gyabampisizzaamu y'okuddaawo okundaalaasa nga mpulira ennyiye era nali ngenda kikolera omwo mu nnyumba ne wabaawo omuwala mukwano nga nanga Maria ky'ogamba kyekyo kizibu kye waakasanga mu bulamu bwo ekisooka Maria omanyi okukola lwaki oddaawo okaabe todda mu kubirowoozaako gukyoba osaba mwana wooyo kuba mulamu omwana w'anaaba omulamu byonna bigenda kugondera toddamu nakukaaba ne mugamba musawo obutwali obuguze nali mbuguze musawo yaye yabungi jako nagamba Maria tokikola akonga mpulira nfa omwana wange ono simanyi era mukama akala akwasizzaako ye waali naye nali ngenda bukola nga ne maama wange tamanyi kati wayitawo ennaku bbiri ne mugamba maama ali ngenda kola bweti ne bweti maama nagamba ebyo tobikola kyogamba gwasoose guma mutima kati musawo yaguze obutwa kale musawo twamukazi akola linnya lya musawo naye nga ye mukwano gwange bambi yeyambulira nagamba atokikola kwewa buto olw'okubanga omwana abamweganye mu kika ate bakutimbye empapula era ogenda swala babyogere nti oswadde naye nabo benjiri bakoze eki baswadde tubeerawo ago empapula ne zibeerawo bwetyo nera kati kyatwala kuba babeeta mugwamukaaga mugwokutalo nga gugwako nemberawo mugwomukaaga nga guma ogwomusanvu kati kuti otuli mugwamunaana kati negamba kale byonna biwedde kati si kyaswala era babyogera boogere naye ba abantu abakulu bagamba oli muntu mukulu wali tosala mbusiza ki bwongo kati ekiriwo nga baziramu jjuuzi bano bagamba oba teweekakasa ezo mpapula noonyayo ku ssente duddemu tukole DNA ne mbagamba olwedde mwakola DNA eyebweru imagine kuba bagamba lizati zivudde wa from America ne mbagamba kati olaba ebya America bikomyewo nga bifu togamba ebyomu Uganda bye binaaba ebituufu Maria famile yo n'omwana ewaawe balina ssente balina ssente bakwata DNA test zonna ne bazivuga paka mwambe era bazikolera mu America results ne zivaayo nkakati kukyalo kyabeeraku ango nagamba sirina kyakukola kuba kwemaddedya kwendijja akawogo ziri ennyumba ali wazivaako n'ofuna enju emitwalo 8 egyo waŋŋambye n'amasanze ga 9 nga kukyalo kwekumu kweyoza engoye wenjoze engoye kusikira ne mamba kwenali nsikira ne mamba lwakuba kati emamba yansumbwamu lwa nsonga omwana yali muto ate ng'olina okugendayo ate okumuleka mu nnyumba kuba kati eri eggaba gye nali njijja olina okkerayo ssaawa nnyo okufuna ekirungi oluusi ovuddeyo 8-9 ne binkaluubiriza ne gamba kangumire mukoze engoye ne gamba kangumire mukoze engoye anko naye ngamba kati sirina kyakukola kambere ku kyalo kyennyini munnaaye anti kwe naswalidde kati kambalageko nti n'oba oswadde n'oba okoze ki nga Katonda ali ku ludda lwo osobola okuwangula ne mberawo anko era njoza ngoye nefunyamu omwana wange akagoye akazigo akagatto nange kennyini okwebazaawo okulya omwana alabika bulungi nnyo
anko chisacha katonda chisacha katonda chechi muweza zao kubaka lefainyo ono nye chokulia nena katonda lai wasingwa muwache obulamu kati wa muwa obulamu ebisigadde bikolachi nabuka tukua umuguli ya kuna vya kola vyoka anko zinagamba njapamba na burichimu kukuba kwe wayo elanze katorose ngoye soro zizi ukira kusawa anga kumi John Mukso mulungi waliwe tala balubu sawa kumi nenzi furumia nenzoza zige ndowela sawa sato nganzi maliriza kati yao mafuna chance tugamboli no haba nkubidesi minanga ya maria jango njolezi au kusawa sato paka sawa anga mukaga msamfu manzo urozi vamwe ngoye ngankozeche nganzi maliriza kati diru wava kucharo chirino jeno mchari siti wenavira mcharo Davayo mu 2019. Echaro chiri shiba juwa swali ya swali. Chari chari chari. Chari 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 nyumba. Nenge chari chari checho. Kumamu kusoka kare bali bachita stani site. Kati yo ngeri yo musajja mkumita chari si. Ngeri jaina kama yumba manji. Nechitufuka chari site. Labi akachuka. Lachi bachi bachita stani site. Aye anko muno mwalimu ebikolobero bingi benja abana banyu angabanywe njaga ngabana bakola chi be kuba baba ne kati awunenga ichigambo stani langa olaba noli bo bakugamba nti ekibuga kya stani ngolabira dela kya stani abantu abalina abakazi babogwe no musanga oli aline mukazi wa munne abamu ne bete mabichi Kato yu mami guwaita Charles nagenda nga teka mwa vasirikari nga baku wataba vuvuka abamu. Nga waba chusa kala bane bachuka techichari nga luri kwe kuchifula Charles site. Nga mumu mpanga nga Charles site. Mama Aaron mchara mkozi ya yozango ye kucharo. Mkazi mwiri vye pangisiza kayumba ke. Taina buzibu. Twasisinkana kulaba ngukyali foundation waliwo ebiseera ebisinga tuwaawo n'ennaku nga waliwo bannaffe abagambye nti katuwaweyoko ku kino nedda kati olunaku olwali olw'okusaba chaki yalutuwa lwali lunaku lwaffe lwakola firimu naye bwe nalaba nga olunaku olwo initial lwali lw'abaana nti abaana b'oku foundation balabe firimu naye ne ngamba nti nedda waliwo n'abantu famire zange ziri eno abantu wange katonda batannajjukira mikwano gyabwe abamama bange ne ngamba kyaki nti nedda bali masaba mu mpomukisa ne famiry ezo nzite tulabeko ku ffenna firimu olunaku olwokulaba firimu twali tuteeseza tufumbe tulye ku capati tulye ku kyonna ekinaabaawo naye tulabire wamu firimu nga famiry so ne nsaba kyaki ya Katalasa Nyambe enzikirize ne bano mbayite Katalasa ne Nyamba anikirize okusaba kwange era olunaku lwe nasooka okulaba omukyalo ono Mama Aaron Mama Aaron yali na Aaron Aaron je bali oli fine bakuyitani Aaron oyine myaka emeka omwaka ogujja kati mama oba muyitani mama Aaron Aaron obeera wa ku out obeera yo ku out nga upoye tata aliwa abeera ku out Ya bila ku autu. Kakati omukyalo ono yajja nawo ne Aaron ono. Naye bwe twali tukola interview na Isaac Weddoboozi na Ganzi Mama Aaron nonya musajja omwana ono bamusuulira nonya musajja nanjagala n'omwana wange nonya musajja nanyambako tutambuza obulamu naye nenga nayagala omwana wange. Nitugobo musajja ne mugamba nti njja kujja nkulambeko olumutunyumye emboozi watukotya ku extent eno nizo musajja nga bootyo watukotya mu mbeera eno ey'okubanga omwana omuto bwati omwana omulungi bwaki talina taata watukotya mwene embeera kwe kusituka n'enjijja wano wendi wabeera ne Aaron mwana wagonjebwa mwana anyirira awesa Katonda ekitiibwa naye omwana ono baamwegaana kakati Mama Aaron oyagala musajja Msajja agenda okunyambako nga tugenda abeera ffenna nga sobola n'olabirira omwana wange nange nga kennyini ngenda kuba nkola sigamba mbuno ngenda mmulekerera nga tukwasaganya babiri nga nabeerawo ku mwana wange nange ne mubeerawo ku lulwe onoonya taata Aaron taata Aaron oyogera ku taata Aaron wenne essanyu likutta na
anti kati olaba anko mwana ango nekiro saba ntabukako naye nangamba mama dadu wange aliwa kati ate abagamba dadu wange aliwa nga tena bugenda munyonyolo sode mwana muto ngamba yagenze kukola koye kale kati rusi na mama dadu wange natola kusomera omwaka ogujja konze yagenda kutwala alo ni yakubuza au na yogera bomusanga mu budde bo bwedde mba bera sharp budde bwapo yedde alo ni ngera kola keke ngenda kola keke kajeri bya keke ayagala kumukolera birthday yanga meda mami nange nkolera yo ku birthday nga abali bajamira baba kolera ati ne musubiza mugwe 11 nga abiri musaba ngenda mukolera birthday asale keke kakati birthday 11 nga abiri musaba Aaron ye birthday. Aaron. Birthday yadi. Yigenda kubaho. Kakati ya kusala keki. Yes, fetugera kusala. Bas sala bacha keki. Kakati ani bwero winga sala keki Aaron. Ne Jamila. Jamila ya sala. Na ya sala keki nga Jamila. Jamila asale iye. Asale iyo. Ogenda kusala iyo. Kumunga kumi na ogumu. Nabidi musamba. Weze miyake meka. Ogenda weze miyake esatu. Miyake esatu. Aaron. Ogenda kweze miyake esatu. Aaron, wanai. Onapita ku birthday yo. Oja kumpita kusali yo ku keki. Wa ukakati omuntu oyo mama kasoro zino mukula ni mama kasoro mtu asaganya ngamoni ya moyo huyo naye akoza yakoza kuyamba gane rastu funa tudiringira mungo ye bajita bata baba bajita bata kati ye KM K and M mama kasoro and Mama Kasoro and Maria washing baba washing biche naye nga munaye anko bwe kitwe tutikwasaganya kakati omusajja gweyagala toyina kikula kyonna kyoyagala gweyagala musajja nakwagala n'omwana wo bafaana kyobafaana atya nga asobola babeerawo n'omwana omwena ne mweyamba ne mukulaakulana omuntu nga asobola okubeerawo n'omwana wange ne tweyamba ne twekulaakulanya ne tubeerako mu bulamu obulungi ne sitaddamu kujjukira biri nti omwana wange mwegaane biki ne bivaawo kakati toyagana nti oba tososola ddiini Ebiseera ebisinga nanti bw'ofuna omuntu nga mukwasaganya eddiini biba byangu n'ate omusiraamu ku mukatuliki ate omulokole ku gundi omusiraamu aba alowooza agenda ku muzikiti nga gw'olowooza ku sande egenda kuwebaza Mukama mukyala mukatuliki ndi mukatuliki mukristaayo oli mukristu ndikiriza mukristu Aaron osaba osabirawo Eri ku church. Wasabye ku Sunday? Oina akayimba k'omanya ka church. Nyimbira. Kakayimu kakakeki. So nyimbira makayimba. Kakayimu ati kayimu kakeki. Omanya kakeki. Omanya kakeki kalimbira kakeki. Nyimbira. Angaji. Birthday to you. Happy, Happy birthday to you. Yum. Happy birthday to you. Kogendo kuimba ku birthday yo. Musala kesi. Ademuko. Happy birthday to you. Kakati wandiyagadde okufuna omukristaayo nga gwe obutamenyeka nnyo kakati waliwo omukyala bamuyita Ajatinisha Ajatinisha oyo mukyala w'amaanyi nnyo era afunidde abantu bangi ababeezi mbadde nsaba ŋŋenda mwegayirira ababbize nnyo ŋŋenda mwegayirira bwe nkomawo wano nkomewoko naye omubuulire ensonga zo zonna bimasam oba metanikura bongo sinzira nokola bongo kyate foundation wadenga interview eno gikoledde wa mama Aaron ebiseera ebisinga nkola yaffe okutandulirwa ku bigere ne tunyumya ku mboozi z'abannaffe abatufaanana ezo ezisobola okukyusa abantu ezisobola okukwata ku mitima gy'abantu
era ntunatoka mbifonga bino tusaba mukama atufule blessing omukisa eri bannaffe awe tukyalira ebigere byaffe webiri nyamungi gyazaabwe baleme kusigala kyekimu. Metani Krabongo.